Mbalamusiza mwenna abandaba mu Kenya Media Ntuuse. Nzize okubaako ne bye mbagamba ku bigenda mu maaso kampeyini twazitandika. Naye ndaba abantu batidde nnyo bagamba bannange omusajja ng'atutwala ng'ayina numbers nnene ez'abantu taatutwale buli muntu atidde. Ndaba abantu baweddemu amaanyi nti Bobi Wine atutwala ayina numbers nnene abantu bangi bamugirako bikoze bitya. Ekisooka kampeyini ziringa azikuba olw'empaka kubanga ebyo byagaanibwa era ye sayidi ye yokka yokka yekuba laalizi. Naye ekyo tetujja kigendako nnyo, kammale okubategeeza abatidde ennyo mbagume emitima tumenyemenye ensonga zino namwe muziwulire nti mu Afirika oba mu Uganda numbers ennene ezibeera ku bantu abeesimbyewo si ze ziviirako omuntu okuba nti n'omuwanguzi. Ekyo tuzze tukiraba emabega ku Besigye, tuzze tukiraba ku Mbabazi yakuba laali e Kampala Arua Mbabazi n'ewuuma, tuzze tukiraba ku Museveni. Era abantu abannayuganda abasinga kyova olaba osanga nti Museveni avudde Arua leero n'akikuba abantu nga bangi, enkya Besigye n'ajja naye n'ajja n'abantu ne bayiika bangi, oluddako Mbabazi n'agenda naye n'akikuba nga bangi nnyo. Naye weebuuze bavaawa? Ate baba bambadde kkala zaabwe abantu. Ekisooka abantu abo tebaba tebalina ngoye, abantu b'omu byalo, nti ono wajja ajja n'abawa t-shirt ne bambala. Kyova olaba ojja kusanga omuntu ng'ayambadde t-shirt eya Museveni ate nga wanise ekipande kya Besigye oba kya Bobi Wine, nti ye aba talina ngoye. Buli ajja ng'amuwa t-shirt yoyo ng'amanyi ye ng'atereka eba yakozesa yaye yakwambala. Ye sigamba nti no talinga bano abavubuka nti no owa Manchester tasobola kuteeka t-shirt ya Arsenal ku mubiri. Bo bakitwala ng'olugoye olw'okwambala. Sigamba nti nyambala lugoye lwa muwagizi wange. Ensonga ojja kulaba leero omuntu ng'ayambadde t-shirt ya Besigye oba eya Bobi Wine ng'atawagira NRM, era ate owa Bobi Wine nga alwanira eya NRM. Ekyo n'ekirala abantu baba bajja kulaba bayimbi basereebu, ate n'ekirala abantu kiba ng'ekinyumo nti tugende kubanga nange kuva mabega nzize ogenda kulala n'ogenda kulala za Museveni ate tomwogera, n'ogenda ku za Mbabazi nga zze naye nga tomwogera, naye ng'ozze okubeerawo. Kale numbers tezibakanga nti nno omuntu ayina numbers nnene nnyo abantu bayitirivu bamwagala. Ekisooka bwe tugendako emabega okulonda okuwedde okwa 2016 nti abantu abaali balina emyaka 18, 19, 20, 22 abo abasinga tebaalonda, nti amannya gaabwe tegakomerawo ku nkalala z'ebyokulonda, tebalina ndangamuntu abantu abo. Kati essawo yakakati abantu abalina emyaka 13 ng'okulonda 2016 essaawa zino babuuzizza emyaka 18, kitegeeza nti bagenda kulonda. Ne luli baali bato abalina emyaka 13, 14, 15, 16, 17. Kati essaawa zino balonda naye ate tebalina ndangamuntu. Jjukira okufuna endangamuntu kaso endangamuntu baziteekako stop weppa. Okufuna endangamuntu kyafuukira ddala kizibu mu Uganda. Era nkulayirira abo bonna bwe mulaba abantu abajja ne bakuŋŋaana bawagizi, era oluusi baba baagala omuntu naye si balonzi. Era mu bintu by'ogenda okusinga okulaba ku lunaku lw'okulonda ogenda kuwulira enkaayana ez'abantu ng'oli azza abantu abalondebwa nga erinnya lye teririiko. Ekyo kyo mukyetegekere kirina okubaawo nga kyamaanyi nnyo olw'ensonga abantu abamu balowooza nti no babawandiisa naye tebagenda kulonda, tebalina ndangamuntu. Era singa Electoral Commission teyatawaana yagamba bugambi laali tuzikkiriza, naye abo balina national IDs bokka baba bayingira mu kisaawe wandirabye nti omuntu taba na bantu. Ate era wandirabye nti nno omuntu ayingidde ku Bobi Wine ne ku Museveni wajja era ayingira, ne ku Amuriat wajja era ayingira, bwe kityo kibanga kinyumu. Era weetegereze nnyo abantu abali awo bonna bavubuka bato, temuli mu myaka mikulu, myaka 60, myaka mito 20, 25, 30, 23, bonna bato beereere. Kati awo otiiridde bwereere
ngwagamba nti bayinza okuba nga batukubye akalulu ku luno musajja agenda kuwangula no. Okusinziira ku ffe abamaze mu opposition emyaka 2 nga tuwagira Besigye, eyo embeera terina muntu gwetiisa. Omuntu yenna abadde nga waali ku Besigye ng'abadde awagira Besigye emyaka Besigye byonna Besigye abantu babadde nabo ng'oyinza n'okulowooza nti Electoral Commission emulangirire nga n'okulonda tekunnaba na kubaawo, kubanga abadde n'ennamba asinga nnyingi nnyo nga buli wamu wagenda akikuba. N'oluvannyuma ani pulezidenti guno omulembe omuntu yenna Besigye yalina chance efuga ku Uganda. Bobi Wine alina chance efuga ku Uganda singa Museveni si pulezidenti. Kino kankiddemu nti Besigye ne Bobi Wine ne Semogirire babadde balina chance efuga ku Uganda singa Museveni si pulezidenti. Kiringa abasambi b'omupiira akulidde ku mulembe gwa Ronaldo ne Messi, nga Ronaldo ne Messi be baliko abasambi b'omupiira abasigadde bonna abalala babazikizza tebawulikise. Bonna bagezezaako okuvaayo naye bonna biggwereddaawo ebyabo olw'ensonga bakulidde ku mulembe oguliko abasajja abazibu Ronaldo ne Messi. Kati ne Museveni mu Uganda ye musajja omuzibu omugezi ennyo gw'otasobola kuggyako mu buyinza n'oba ofa otya. Era nkubuulira wano kati ndi ku bwino nti opposition ebbanga lyonna ebeera n'essanyu nga campaign zitandise, ne babeera n'essanyu ly'amaanyi nnyo, ne bawagga ne bakola buli kimu, naye essanyu lyabwe likoma okulonda olunaku lwennyini okulonda ekuggwa ku ssaawa 6 ogw'ekiro ennaku z'omwezi nga 14 January 2021 ku ssaawa 6 ogw'ekiro essanyu ly'opposition werigenda okuggwa, werigenda okukoma nga 14 January ssaawa 6 ogw'ekiro essanyu werigenda okukoma. Bigenda otuuka ku ssaawa 7 ogw'ekiro nga bikyuse, nga percentage owulira nti Museveni ali mu 3 te Bobi Wine ali mu 27. Bugenda okukera ku makya nga Museveni awezezzaana nga Bobi Wine akyali mu 2. Gwe weebuuze nti musajja abadde n'abantu nga bangi naye kiki? Abadde n'abantu nga bangi mulaali nga bamwaniriza buli wamu. Bwe tutyo era wetwalina ku Besigye. Ne mmanya nti nno Museveni musajja omugezi, ne mmanya nti nno sikyasobola kubeera ku opposition. Saagala kubonaabona, ngendera ku mugezi. Mugenda okukeera ku makya nga 15. Kati nkubuulira ebinaabaawo ng'owe Margaret akkirizibwa kuvaayo Smith amuli ati mwenna musirike buli omu mu maka ge. Social media olaba Tanzania gye mugamba nti y'amaanyi erina democracy mu kulonda social media teyaliiko. America essaawa zino mugamba nti akalulu baakakuttemu Trump, ate ensi buli muntu ensi eno gye yeesiga gy'ayagala okuwuliriza egamba nti akalulu baakakuttemu ate mu Uganda. Kati temusobola Museveni ky'olina okumanya nti nno okiba kisale kya mupiira era yina si refali ye chairman w'ebyokulonda obula Museveni era yina jjukira layina asobola ossazaamu ne ggoolo enywedde. Nga refali agibaze layina n'awanika n'agamba eyo ggoolo nfu. Kati ono chairman w'ebyokulonda wa Uganda ne bwagamba nti ate ndi waliddwa kaalangirire nalangirira nti Bobi Wine era Museveni asobola okugamba nti olw'obutebenkevu by'eggwanga Bobi Wine ogira olindako. Nga talina kyojja kukola. Kati nze nsaasira nnyo omuntu alina endowooza egamba nti nno Bobi Wine agenda fuga Uganda nga Museveni waali. Bobi Wine agenda kulangirirwa nti ye pulezidenti wa Uganda ng'ate amulangirira ye chairman w'ebyokulonda yalondebwa Museveni nti ne Museveni akwate effusa egende Nakasero endala egende Entebbe ekwate ebintu bye ebitwale Lwakitula mu Bobi Wine ayingire ne ba Eddie Mutwe ne ba Nubian Lee ne ba Ssenyonyi mbu bayingire State House Entebbe mbone ye Nakasero. Nsaasirirwa ddala omuntu alina endowooza eyo olw'ensonga ne bye mugamba ebya pulaani B mwavumya embuga mwamuvumidde bwereere tebiyinza kukola Uganda. Mu Uganda tebikola, mbuga yayogedde amazima.
ebya Gaddafi ebya Sudaani Bashiri simanyi ebya Egypt ebyawa ebizze bibeerawo obutabanguko obuze bubeerawo ng'okulonda kuwedde abantu beegugunge mu Uganda tebikola. Besigye mumugamba nti nno mbega Besigye yakola buli kimu ekyetagisa abantu okugenda ku luguudo beekalakaase tewali yamugoberera buli omu yaddanga ku bibye. Emitendera procedures ezigoberera okutuuka ku siteepu egamba kati tuli ku nguudo twagala kujjako mukulembeze e Uganda tekisoboka. Ate mu nsi endala bizze bisoboka naye mu Uganda tekisoboka olw'ensonga nti ekisooka kyetagisa nga abantu balina omutima omugumu. Bannayuganda obutima bwabwe bwambizi tekuli alina mutima mugumu n'ogwo nti ddala abantu bassa abantu 2 tusigadde tujja mu Uganda tekiyinza kubaawo. Ekyokubiri nti kyetagisa ssente nga nnyingi ng'abantu abo abeewaddeyo. Jjukira mu Uganda abantu abasobola abalina omutima ogwo ogugamba tugende ku nguudo twekalakaase be bavubuka ate be baavu. Ye muvubuka agamba nti nyina omutima llo kangende neekalakaase. Ekyo tekisobola kubeera mu Uganda pozi nga bwobwenda bwageza agenda bajja Kenya nga waliyo abapya abazze. Naye nga bwe bano aba Uganda bemmanyi Besigye byagamba nga twekalakaase ne basigala mu mayumba gaabwe. Olina ggala edduuka lye ne yeesibiramu n'alaba Besigye ne batwalamu mu kkomera n'agamba lwaki mutwekalakaasiza ebintu byaffe bigenda kwononeka muli mutubbira ebintu byaffe. Bwe baba nga bemugamba nti ate be bagenda kulina okwekalakaasa pozi nga mugenda bagabira njaga buli omu abeere n'enjaga n'omusokoto bawunge beekalakaasa. Abavubuka abasobola okukola ekintu ekyo tebalina busobozi bwebeezaawo bwefandinga ddala omuvubuka ajje ku luguudo amaleko olunaku olusooka olwokubiri ng'ewaka baagala mmere abe nga naye alina obusobozi obugirekayo tetaliiyo. Era tolina llo ejja ku kkubo noweekalakaasa ennaku 2 ng'ewaka tolina ssente zoleka wabula ng'ewaka ovaayo gamba nti ngenze kwekalakaasa ng'abeewo bafanjala. Ekitegeeza nti ogenda kutandinga ove ku kigendererwa ekyokwekalakaasa odde ku kigendererwa eky'obubbi. Mutandika okuluutinga ate kasita oyingizaamu obubbi biba byonoonese awo kuba tekukyali kwekalakaasa awo muba babbi. Ensi ezizze zikola ekintu ekyo ne kibeera successful. Congo eri wano si erimu abantu abalina ssente nnyingi ennyo naye kyakulemberwa bannaddiini. Kyakulemberwa bannaddiini. Sudaani kyakulemberwa bannaddiini b'e Uganda bamanyi bonna bazzeeyo bazibu myaka 7 myaka 8 myaka 10 batya ne korona. Ate guno omulembe gwa korona tekulya muntu mukulu ayinza kujja mu ebyo kubanga baakitegeera nti emyaka korona abonyabonya nnyo emyaka egyo emizeeyi. So mu Uganda temuli asobola kusiponsalinga kwekalakaasa ne kubeerawo. Temuli bagagga bagiyinza kugamba nti no bazze mabega wammwe. Jjukira abagagga abali mu Uganda bonna bawagira Museveni. Ate Bobi Wine yandigambye nti nno kati kanfune ssente ezifandinga abantu beekalakaase ssente zonna zisadde mu kampeyini. Kitegeera bulungi teriiyo bantu baavu beekalakaasa. Okwekalakaasa kwetaagisa ssente nti twagala emiliyoni y'abantu emu ku nguudo. Miliyoni nnamba ey'abantu ku nguudo nga tebavaawo basulawo naye ng'ewaka basanyufu. Ekyo bakikola ewaka basanyufu. Uganda ekitasoboka ate neneekalakaasa ya Uganda nfu yakwokya bipiira okuba mayinja eneekalakaasa tejjaako bukulembeze awo muba mufuuse balwanyi. Olwo nammwe muba mulwana kitegeeza babaye balina obbaddiza. Ate teriiyo nsi y'abazungu esobola kujja kuyamba nsi zino tinno kejjeeyamba ejjeko Museveni nga temumaze kufiisa abantu bawera 4 oba 10. Uganda ekitasoboka era basooka kuwooninga nti leka abantu beekalakaase neno bali mu batta. Kati ogwo omutima mu Uganda teguliiyo era guli mwavumidde wa bwereere yeeraliikirira bwereere embuga mubwebwentimi yagamba ebyagende Gaddafi naye wa Bashiri tebisobola kubeera mu Uganda ebyo olw'ezo ensonga kubanga Besigye azze akirwanako n'atoloka n'ewuwe n'agwa ewa Kisekka ng'ayagala abantu beegugunge. Buli omu yasigalanga busigazi eno ng'awagirira eno munda ku TV. Besigye ne yeerayiza. Omanyi ekitegeeza okwerayiza nti ddala banzibye obululu nange ndayidde
ng'ayagala obutabanguko obugugumuko ng'abantu bali mu byabwe. N'alangirirawo ko tuwaaka ng'ayagala abantu babe nga batambula balangirire ekiddako, buli omu yadda mu mmotoka ye, buli omu yadda mu bibye. Kati Uganda egenda abantu abagenda okwekalakaza bagenda kuvaawa. Kagame Museveni alina obukuliro 99 era nsaasira nnyo omuntu alowooza ni Museveni ayinza ovaako. Tasobola kuvaawo. Omuleka afuge, mwetegekere 2026 2021 muviireko ddala. Era bigenda kuwera ennaku z'omwezi nga 16 17. Awo leediyo awo basooke baziggyeko awo, amasimu basooke ziveeko awo, byonna biveeko. Bagenda okuzzaako intaneti ye beewaza. Kubanga amaanyi ga people power, amaanyi ga Nuupu gonna gali mu social media. Bagenda osooka bakole bati. Bagizzeeko ng'aga. Ng'abiri nga balangirira dda. Ti Museveni ye pulezidenti. Atakyalina ky'oyinza kukolawo. So mulimu kwerimba, mwabatidde mutidde nnyo. Kireka abatidde temubadde temuliiwo, temufollowinga politics. Nefe abadde bazze bafollowinga politics Besigye ng'akiyuuguumya, akizze no bw'akizze. Ate n'abandiyambyeko Bobi Wine okubusitinga ekintu kyekyo, bamemba ba Parliament bagenda kuba mu bululu bwabwe. Keeka akakodyo akaliwo ako. Nti memba wa Parliament bamulonda olunaku lwe lumu ne pulezidenti. Teri agenda kutunuulira kalulu ka Bobi Wine nga naye yeesimbyewo, agenda kusooka kutunuulira kake. Ate memba wa Parliament olumala bba okumanya nti afunye ekifo kye akiwiinize, toddamu muwulira mu ebyo. Aba ayagala ki? Ate n'ono aluuzinze naye aba ayagala ki? Aba aluuzinze alowooza ssente ze, alowooza amabanja beewuze, ate ng'omubulira byakwekalakaasa nga amaze okuluuzinga. So ye embeera ebeera mu by'okulonda Uganda. Era Bobi Wine akyawamba nnyo abantu bagenda akyayuuguumya nnyo. Bino biwero fe abazze bakiraba tewaliiwo njawulo na Besigye. Akyayuuguumya nnyo abantu bati bagamba nange omusajja atutwala. Omusajja atutwala ono bamuyita Museveni, baakulidde ku mulembe mubi gwa Museveni. Atazannya eyalayira nti alina okufuga paka. Ate nga bamulonda bulonzi. Oba akakuttemu kimukakatako kakwatamu. Kubanga ne mu Amerika naye bakakwatamu kati ate ye Museveni. Kitegedde ekyo. Bukenya Media. Yenze Bukenya Media ku Facebook Bukenya Media ne ku YouTube Bukenya Media. Awo nkomye.